Shamba Shape Up Uganda. Tuli mkulambule kwangalia fe Uganda. Ngabutu nunyaba linyaba enja ulo. Mwagalo baja kuzanga tuwa hama gezi kebetaga. Okusobulo kufuna mnimiro zawe. Ngabubatigira enchuka chuka yobute. Mwagalo kubayamba okufuna makungula malunji. Noko ngera kufuna yawe. Tugena kulaba engeri abalimi bafe. Jebasobula okufuna mkuwabula. Okuva mbakugu bafe. Okuchuse nimiro zawe. Zibawe amagoba. Ngabaiga mungeri ezenja ulo. Mutuwega teko mungendo zilu. Mugabane na fe, abalimi ba fe. Bichi, bibaitamu. Kushamba Shape Up Uganda! Tukwaniriza Kushamba Shape Up Uganda. Lero tuli mu lugendo okusisinka n'abalimi abamu. Ebizibu ki bye bayitamu n'amagezi ge bakosa okukolera mu nkyukakyuka y'obudde. Twegatteko nga tuyiga ku ngeri zino ez'amaanyi, amagezi amangi n'okukolagana nga tuyiga ku nkyukakyuka y'obudde. Abakyala be basooka. Mu lugendo lwaffe olwaleero tugenda kusisinkana abalimi basatu ab'ettutumu. Tugenda kusookera Kituba mu disitulikiti y'e Mukono ewa Johnson Kawenyera wa myaka 39. Yali mutendesi wa volleyball nga tannafuuka mulimi. Katutegere olugero lwe nga bw'atulambuza ennimiro ye. Balima amatooke, kasooli, emmwanyi n'ebijanjaalo. Ekyokuba nti Johnson mupya mu bulimi era ng'ebimusomooza bingi tannaggwamu maanyi. Alwana nnyo okutuuka ku kirooto kye. Sebo, are... Yes, sir. Ah, sasa Nangin, so yes, kuba. Sir. Kale, nae jevali nyawa. Kakati, tukusaze o likubuti chichicho kule. Ah, ngeza kukusara butabi bufu, kumutiguno. Kakati, tuwali tuasimba, nga tusimba compoundi, nyinga tujifunamu. Chogamba, emitijo najino jiteka kebi wala? Jisinga jiteka kebi wala. Kujia kozi no palm trees zola ba. Ate gwe business jiju utambuza ku farmu ya fi? Ha, binji. Kuanga waliwe bitoke, waliwe bijanjaro, waliwe kasoli, waliwe nkoko, waone ente, then waliwe embuzi. Kusomoze bwaki kosanga mufamu yo? Kusimba kuno, ebintu ebisinga, seasons zachuka. Kati for example, tubadde tukungula bijanjaro na inge nkuba ekola ki? Etonya. Musajja wa bijanjaro. Teri atali wa bijanjaro, mbuzi gatali mu Uganda oba mu Rwanda. Waliwo ebisomozo bira. Ne bisigadde birayika byangu byokola ki mu kuvunuka. Johnson gutoina kwerarikirira. Bafate tutambula feka. Tutambula n'abakugu abagenda okuwa amagezi okumanya n'engeri gyo n'okolamu ebintu bino. Nosolo bifunamu ku nkomerero ya kintu kyonna. Nja kuba n'esiimi. Wesiime. Nga tumaze bakubiranga tubaleesi. Weewaawo. Katika tugende tubakubire, tujja nabo, tujja kusanga. Katukomeo. Mujukira olugero lwa jaka eyasimba bijanjaalo nebikula nnyo we yabirinya nagena munsi ya bajayanti bine bijanjaalo tibigena kubira bijayanti byetaga obuyambi manyo omuntu asobola tuyamba Enkyukakyuka mu mbeera y'obudde ekaluubiriza nnyo Johnson n'abalimi abalala. Johnson yalima ebijanjaalo ng'asuubira okufuna mu nnyo. Naye enkuba yagaana okujja nga bwe yasuubira era ebijanjaalo bye ne bifa. Kyetuvudde tuyita Wilba okuva mu Nnalu atuyambe okutubuulira obudde obutuufu n'engeri entuufu ey'okulimamu ebijanjaalo n'ensigo ezirina okusimbibwa mu bitundu eby'enjawulo. Ennimiro ngitambuddemu. Yes, Wilba agamba nti ebijanjaalo bitawanyizibwa nnyo obusaanyi obulya eminyololo obuleetera n'ebikolwa by'ebijanjaalo okufuna ebipaapi ebiddugavu. Ebimu ku bisinga okuleeta ebintu ebyo ensigo. Ensigo mugijjawa? Ekugamba ensigo gye muggula okuva ku maduuka nammwe gye mweterekedde nti nalimye akanfiseewo ebbaafu emu gye nja okusimba sizoni ejja ensigo teba nnungi era yeevuirako endwadde nnyingi nnyo ze ndabye mu nnimiro omwo ate ng'endwadde zikola ky'amaanyi nnyo okendeza amakungula. So ndabyemu n'ebiwuka era nga tewafuyidde kubanga simanyi nti oba wabifuyirako. Then tulina information nti omuntu ategeera ddi nti kati eno sizoni kansimbe. Kino kiseera ekituufu oba nedda kansooke nnindeko. So weetaagawo engeri abalimi okumanyisibwamu
nti banange kino kye kiseera bamusoke mulindeko kugamba omuntu nabanga wabulwa n'ensimba yennyini gye babisimbamu so ensimba yo si nnungi naye nze nsuubiza nti bwetunaavuira wano tujja kuba byonna nga tubyogeddeko era nga tubiraze nti ekiro kino okolebwa bwe ekiro kino okolebwa ngeri embeera y'obudde gy'etali y'emu mu Uganda Wilbert bulidde ebika by'ebijanjalo ebyenjawulo ebya nnalu ne wa we birina okusimbibwa mu Uganda ekikanga Narobin 1, 2 ne 3 bye bidda mu bitundu eby'obugwanjuba ebuvanjuba ne mu central. Ate Narobin 4C ne 5C nga bino bye birande nnyo bidda bulungi mu bitundu by'ensozi nga Embale, Ekabale ne Rwenzori. Ne Narobin 6 ne 7 byo bidda nnyo mu bitundu ebyakamu ennyo omusana nga mu mambuka eyo. Wewa omukulu Wilbert tugambye ensigo entuufu ey'okusimba yeeno ate enkuba yiyejja kakati katusimbe. Ng'otegekawo okusimba teeka n'akavundira mu ttaka omwezi mulamba nga tonasimba kimuyambe okwetabula obulungi mu ttaka mu budde. Wakati wa layini z'ebijanjalo walina okubeerawo ebbanga lya sentimita 5. Bw'omala okusima ebinnya teekamu n'akavundira oba ebijimusa ebizungu buli yiika egenda mu kiro z'ebijimusa 50. Ebijimusa bibika kw'ettaka tonoto bw'omala osseme ebijanjaalo buli kikolo nga kyeyawudde sentimita 10 okuva ku kirala osobola okupimisa akati bw'omala bikako bulungi ettaka. Omulimi bw'aba asimba ensigo eza sayizi entono yeetaaga kiro 2 mu buli yiika, sayizi ennenenene yeetaaga kiro 2.5 mu buli yiika, ate sayizi ennene yeetaaga kiro 3 mu buli yiika. Ebyo waggulu obigatako ennima ennungi okuwa ebijanjaalo amabanga matuufu okubikola obulungi ng'endwadde n'ebiwuka birwanyisiddwa omulimi asobola okukungula ensawo eziri wakati w'omunaana ne 12 eza kiro 99. Nimero tumaze ogisimba yes, so munaku nga 5 ebijanjaalo biba bitandise okufuluma kye tulina okulaba nti tebibeeramu muddo omuddo wegujja nga tukoola ekiseera wekinatuuka nga tufuuyira bwe tutyo paka amakungula. Newankubadde Johnson teyafuna makungula malungi sizoni ewedde waneetegereza enkyukakyuka y'obudde ajja kuba asobola okufuna amakungula amalungi. Abalimi abasinga mu Uganda ennaku zino balima ate nga bwe balunda ku nnimiro zaabwe kye tuyita mixed farming. Bw'oba oyagala kwongera ku ssente z'ofuna n'obutatawanyizibwa nkyukakyuka ya budde olina kulunda nkoko. Katulabe ku bulunzi bw'enkoko z'ennyama n'engeri y'okuziyiza endwadde zizitawaanya. Tugenze w'omulimi waffe ow'okubiri Irene Kasirivu asigazzaawo enkoko ntonotono si nnungi nnyo ekiri awo naye Irene akyali mumalirivu era agenda kulunda endala. Eky'omukisa omulungi Kigongo Hassan okuva mu Kenchik waali agenda kutuwa amagezi agagenda okuyamba Irene. Mukulu Hassan, bw'oyiseeyiseemu no kibyolabye? Bwe mpiseeyiseemu ekisooka nsiimye enteekateeka mukyala Irene gye baateekateekamu ekifo kino kuba si byangu si lwe muntu abikola. Nnyo kye nsaba osooka okukubuuza mukyala Irene, ze nkoza bbanga ki? Zimalako wiiki ey'okutaano. Mukyala Irene, kye nsaba okukubuuzaako ekirala. Ye musawo. Enkoko zazitowa kyenkana ki? Zizitowa roughly kilo emu ne kwota. Enkoko zaffe zino tezitowe nga bwe ziteekeddwa kuzitowa. Nkisobola okubeera ku bintu ng'emmere gye zirya. Zirya ntono oba nnyingi oba obulungi bw'emmere. Oba kiwandiise balance diet. Mutowa mulimu ekiriisa ekizimba omubiri. Kituufu. Mulimu ekiriisa ekinyweza amagumba. Mulimu ekiriisa eky'amaanyi. Kaakati we mbadde mpitayita n'ensanga eno enkoko yaffe yagongobala amagulu bw'eti. So ebiseera ebisinga bibeera biriisa by'amagumba bibeera bibulamuko. Tusobola biyita vitamins oluusi ne calcium n'obutundu obulala obutonotono butera okubeeramu omwo. So kakyanale ky'amakulu nnyo okubeera ng'enkoko zaffe zino ez'ennyama tuziteekamu ka vitamini wakiri buli nnaku 3 buli wiiki. Buli nnaku 3. Ne zibeera nga ziguma ne kakalisha mwaka kabamu oluusi ne ziguma bulungi ne tutafuna mbeera bw'eti. Kati Hassan ky'ogamba nti nno eno eyina mbeera ya vitamini ebulamu vitamini kyokka. Ndwadde niye nga ye eri mu mbeera ya biriisa. Niye nga tulina endwadde ezitawaanya abalunzi baffe. Tulinamu endwadde zitwandiise eza virus tulina kuzeewala.
tucha kugema. Kanyo wagama Newcastle, yes, tutero mugema. Karuwade wa Newcastle, olusi kutokule takalimbo wa green. Mm-hmm. Tuina ne gumboro. Mm-hmm. Tuto bula vila kukufuwa ukunji, mm-hmm. atine nkuku ukuli rempe, unazuko lenka limbo wa white. Mm-hmm. IBO, infectious bronchitis. Chifu obozu wiranga zifekera. Yeah. Kwa gamba na usoza na uga mkosa nzikolora. Uzira nzikolora dala dala. Mm-hmm. Tuina mwe chiduka necha brownie. Chuchitufu. Chituwa nise coccidiosis. Chitela kuva kubuchafu. Kati Hassan, umuntu atege dendwa de, kati asobola ata kuziziza na ata damu kuzifuna ate. Mm. Tuteke do geme nkoza fe. Ngabo tuba tulagiddwa ku kipande kyetukuwa nga bakeni kiki kitufu ekyokubiri emmere nnungi ngaate nnyonjo enkoko ne zira balanced diet ng'emmere erimu ekirisa ekizimba omubiri erimu ekirisa ekyamaanyi erimu ekirisa ekinyweza amagumba byonna kuba enkoza feza kenji za olio lulungi enkoko za feza jya zigemeddwa Eze nyama kuna kuhusuoka. Tuzigema gumboro. Yesebo. Tuzigema Newcastle. Mm-hmm. Tuzigema na infectious bronchitis. Vyo na kuna kuhusuoka. Kategendo tu kwa wano kufamu yo. Yesebo. Teso wakufache nkani dee. Chuna delango zila vili debulu unji. Wichimunga chiri oke. Okay. Mere nunji. Ndabira nunji. So kati. Chitu yamba kukubira anga zitu kakufamu. Nazifu nye amanyi mubiri. Hawasoro kutambuza. Nobira ngo dami mimi tono nye jo kugemanga tuba tukulagidde. Okay, okay. Ekira kyo wandi agadde nyo kumanya kenyi chike ekisinga obulungi. Nti tulina abasawo okwetoole eggwanga abajja ne bakulambula ngo oguze enkoko zaffe kubwerere. Ekira ekirungi ku kenyi kyo jo okwagala. Enkoko zaffe zino tezimala galumbibwa bulwadde. Nadanga buli kimu kikoze bulungi kwegane wo obulumbiddwa obulwadde. Kikwanguyira nnyo okuzijjanjaba kubanga bozo ddagala ziriwulira. Nizibanga ziwona. Chali kunkoko ondala katende ekisemba yo. Kenchi gena kya kutegekedde. Wanji tata. Ee tuna ka surprise ko katonotono. Nyesi manyo obo ina brudo. Ina brudo yabo. Tata brudo njina. Ina bari. Eri wa brudo tutwali tujirabe. Tugende tujirabe. Tukule miro tutwali brudo. Tukulage kenchi kiche kuwadde. Banange. Hey, wano ni tesi biena wo. Wano banange. Hey, wano. Hey, wano wetukolera brudo ya fe. Oh. Aha. Wetubuleta tubutusiza wano. Okay. Hassan. Olaba otya wano wakola? Ekifo si kibi. Eh. Ekifo kirungi kya mulembe. Nakutereza mutontono nakukotamu kalimbo yasigalamu okoyo mutontono. Okukola ekiyumba ky'obukoko obute kirungi. Soko olongoose room ofuiremu eddagala. Kozesa plywood okuzimba ekiyumba ekyetoloovu. Kino kiyamba okukumiramu ebbugumu n'okuggyamu obusondasonda obukoko mwe bwandyekunganyiriza. Teka mu obukuta n'empapula z'amawulire, obukoko busobole okulaba emmere n'okugirya awatali kukaluubirizibwa. Teka mu ekiwa obukoko ebbugumu, oyonje mwe buliira ne mwe bunywera. Kati busobole okuyingira enju yaabwe empya mwe buneeyagalira. Kushamba shape up Uganda. Tuize nsimba y'ebijanjaalo y'ekikugu. Johnson mwalina okuyita okufuna mu bijanjaalo by'alima. Tulabye n'engeri y'okumanya obulwadde mu nkoko n'ezijanjaba yaabwo n'okubuziyiza. Soko olindeko, tukyagenda mu maaso. Tugenda kukyalira bakwano baffe Daudi ne Joweria bayige engeri y'okukola nakavundira. Twandigattako ne Johnson okumuyamba okusimba emiti gy'ebibala ku nnimiro ye. Ha, agi obudde. Ayaya, Joweria tulinze nne. Tugende nawe. Daudi ne Joweria bazuula ekyama ky'okubeera n'ettaka eddungi. Era ebitooke n'emmwanyi zaabwe bisanyufu. Tulina Robin Anagayo okuva mu Naro. Agenda tusomesa engeri y'okukolamu nakavundira. Ogenda okutegeera ekyama ky'okubeera n'ettaka eddungi. Buno obusa mbujja munte buli lwe mbujja munte buli lunaku nkunganyiza wano kati bwe buwera nga mbukkiriza mu nnimiro yange mukyala Robin nkulaba omwenyamwenya kyakola kyekyo waliwo enkola ennungi eyandikoleddwa okusinga wano kati bw'olaba ekifo kino we kiri kiriraanye amaka gaffe nti oluusi obuyonjo bwakyo buyinza okugaana enswera ne zikuŋŋaanirawo ate oluusi obulwadde ne bugenda ewalala. Ate era bw'olaba manure ono waakuŋŋaaniddwa
ali direct mu njuba nti oluusi ekiriisa ekimu kifuumuuka. Bw'obijja wano ng'obitutte nga bwebiri oluusi obitwala byokya. Kati ate n'ekyokusatu wano mani wawaali enkuba oluusi etonnya. Kati bw'etonnya n'ebiyingiramu. Kyova olaba nti waliwo guno omukutu ogutwala. Kati olwo nitrogen waffe gwe twandyeyambisizza mu bimera n'aba ng'akulukutira wano n'agenda. Naye nga tuyinza okukirongoosaamu okusinga wano. Ne tumuggyawo ne tumuteeka mu kinnya w'anaasobola okuvundira. Kati waliwo ekifo ky'obadde olabyewo nga tuyinza okukola nakavundira oyo gw'obadde ogamba Madam Robina? Ye bwe ntambudde endabi we tuyinza omukolera nyinza okutwalawo. Kati gwe gwena ne mukulu Daudi zekampite mukyala Joweria ne Kaliisa twetaaga amaanyi. Kaliisa! Nze ne Joweria tugezezaako okudduka tusange nga tebanatandika naye kiganye. Bino byebyo bye twetaagisa okukola nakavundira oyo compost gwe tugamba. Ng'era bw'onoolaba nga tutandika okukola compost. Ojja kulaba nti bino byonna byonna byetaagisibwa kubanga ebintu bino buli kimu kiyina bye kituwa. Kati bw'olaba ebintu bino byonna byonna ebya browning bino byonna bivaamu carbon. Carbon kye kimu ku kiriisa ekyetaagisibwa mu bimera. Bw'olaba ebya kiragala ebyo kitegeeza tebyo bijja tuleetera ka nitrogen. Ebimera byaffe byagala nitrogen mu kukula. Tujja kuyiwako naki? Nevu. Evu eryo lituyamba okutuwa calcium. Tujja kugenda ne ku manure ge twatadde eri oyo atuyamba n'avaamu phosphorus ow'amaanyi ate at the same time n'aleeta obuwuka obugenda okutuyamba okubreakinga down oba tukuyite kutematema okumenyaamenya ebintu bino byonna byonna bisooke biryoke bivunde bituwe compost nakavundira gwe twagala. Nakavundira ono bwe tuba tumukola tuyina ebintu by'enjawulo n'okusinziira ku kkala yaabyo. Kyandibadde kirungi okole ekinnya mu bugazi bw'ekinnya sentimita 15. Naye ate era bw'oba okisima okukka wansi tetutera kukka wansi wa sentimita 45. Naye ng'ezandisinze wandikomye ku 3. Kati bwe tuba tugenda okuteekayo ebintu bino tubiteeka mu layers. Otyo? Tusooka ebintu nga bino ne bwe biba nga bisoolisooli bikola bulungi. Ekibisoosa wansi kuba amazzi agava waggulu gayitamu bulungi ne gakkirira wansi. Otyo. Kati bw'omala ebyo era oddayo n'oyalirirako ebikoola ebya brown byonna ne bwe ziba ndagala nga za brown. Bino kasita tumala obiteekako ofunawo talingi kaani n'obimansaako amazzi. Amazzi ago gayamba kubanga gajja ne nitrogen era ge gayamba okuuma obuwuka bwonna obunaava muli ng'oleeta manure waffe oba wante oluusi tumuteekamu n'ettaka eriddugavu kati nga nabyo oyalirira then ng'oleeta evvu. Bw'omala oddya alirirako tuba tusembayo na bino ebikoola byaffe ebya green byonna kubanga kiragala ono kiba kitegeeza bibeera ne nitrogen mungi. Kati ebyo byebisembayo waggulu. Kati kasite ebyo bimala oba okimaliriza. Kati bw'okimaliriza oyinza okusalawo okole leeya emu eyo gye twandibadde nti leeya process weekomye. Dr. Nagai agamba nti omulimi yeetaaga ebinnya bisatu okukola nakavundira. Kati oluvannyuma lwa wiiki 3, Daudi alina okudda ku kinnya ekyokubiri akwate ebiri mu kinnya ekisooka abize mu kinnya ekyokubiri. Abitabulemu bulungi biyingize empewo. Ajja kukola kye kimu ne ku kinnya ekyokusatu ng'ajja ebiri mu kyokubiri nga biza mu kyokusatu. Oluvannyuma lw'akaseera katono nnyo, Daudi ajja kubeera ne nakavundira omulungi ettaka gwe lyetaaga. Tweyanzizza nnyo Dr. Robina, tweyanzeege. Kale ssebo. Tewali kimpa ssanyu kulabanga obuzibu tubujjewo. Tukomyewo ku nnimiro ya Johnson. Tulabidde ddala nga Johnson ayagala nnyo okulima ebibala. Yatandikako n'ebibala ebitonotono naye amakungula tegaali malungi. Johnson tawanise akkiriza nti agenda kulima ebibala bino ate abifunemu.
Nsabye Dr. Sarah Mutonyi owa Naro ajatuwe ku magezi ku ngeri y'okusimba emiti gy'ebibala. N'emigaso enkumu egiri mu kusimba emiti mu nnimiro. Kansoke munyonyoleko ebirungi by'emiti. Emiti gituyamba ki? Tugenze kulaba nga ensi yaffe egenze ng'ekyuka. Kati bwe tusimba emiti gibeera gituyamba okukyusa embeera y'obudde. Emiti egyo gituyamba mu kukwata ettaka lyaffe lirimu okugenda. Kangambe giyongera obugimu mu ttaka lyaffe. Emiti egyo mmere, ebibala ebyo bibeera mmere. Kati emiti egyo ekirala gituleetera ebisikkirize mu nnimiro zaffe. Kati olaba wano tuli mu bitooke, ebitooke bino byetaaga ebisikkirize. So kati bw'osimba emiti wano mu bitooke, olusiku lwaffe ne lubeera nga lulwawo nga telwonooneka mangu. Naye ye nga Johnson atulaze nti no ayagala nnyo ebibala. Kakati kanyonyole ku bibala. Kati ng'emiyembe gye ndabye wali mu compound, emiyembe egyo gya bbeeyi nnyo. Kati ng'enakasero omuyembe gumu gwa 1500. Ndabyeyo ne sawa soap, ogwo muti mulungi nnyo. Bagwogerako nnyo tino guyamba mu kuwonya kansa. Lwakuba nti ovakedo tomulabye, naye ebiri ebirala byadda bulungi ne bitutuma ne tugamba why twaliyingidde mu eno business. Oyogedde ne ku business kati. Kwe kulowooza nti osanga nsobola okusimba ovakedo nga tumulabidde bulungi ne tumusimba ku mbalama z'eki z'olusuku. Kubanga ye haasi bamwogeddeko nnyo katwagala kulaba naffe tugambe nti waayi tusooke tuteekewoko tulabe. Haasi ono yeetaaga awantu awali n'ekitangaala. Kaakati haasi ono kulwakuba tumwagala kufunamu ssente yeetaaga nga alina omusana ogugumala asobole okubala bulungi. Ate bw'omuleetako enzigo tta abeera nga takola ki? Tabala bulungi. Kaakati bw'obeera ng'ogenda kusimba haza avakedo ennimiro eyo olina ogirima bulungi n'ogigyamu olumbugu biki biki ebyo byonna byonna. Andowooza kati tugende tukirabeko nga tukikolera ddala kubanga kati nakavunire waali. Waali mu bungi tasobola kuggwawo. Kati tugende nno. Ekirungi Kalisa abaddewo era ayambye okutereeza n'okulima ettaka. Ndowooza weewano kati dokita olaba otya wano wakola? Wano watereezezza bulungi. Alimye bulungi kakati kyetugenda okukola kyetuddako okukola okupima ebinnya webigenda okubeera. Kakati ekinnya kirina okubeera futi bbiri ku bbiri. Bbiri wansi? Bbiri obugazi. Kwako obeera ng'osima ettaka erino lino liddugavu ne lidde eno wansi. Emyufu lidde eno waggulu. Kakati nga tonasimba ogenda n'oleeta n'akavundira ebbaafu nnamba. Kati eryo eriddugavu lyotabulamu nankani n'akavundira n'omala n'oza mu kinnya. Kakati tumaze okuziba ekinnya kyaffe n'emanyuwa. Kati kano akati tukateeka makati g'ekinnya. Ekinnya amakati ge gano. Wano. Kakati leeta enkumbi tusime wano ekinnya. Naye obuwanvu bw'ekinnya bulina okubeera nga bwenkana ne ettaka lino erya pooti. Kati tugenda kusimba ki? Omuti gwaffe. Tegulina kukka wansi, gulina okubeera wano. Kino ekintu nekibeera waggulu wano. Gulina okubeera waggulu. Kati awo tumaze okusimba, tugenda guwa amazzi kulwakuba tulabye nti nno ly'ettaka likaze. Mu bitundu omwaka ennyo omusana ne mu biseera by'ekyeya, ettaka lirina okubikkibwa okumala emyezi mukaaga n'okulifukiriranga buli lunaku okusobozesa ebirimu okukula obulungi. Mukulu Johnson, ebyo birowoozaako ki? Zino ensonga nnungi. Kigenda kunnyamba okufuna amakungula amalungi n'okutufuna kondowooza ssente mu nsawo kubanga wofuna amakungula amalungi otundako. Kyekyo kyennyininnyini. Ate jjukira, bw'oba oyagala kulaakulana ku nnimiro yo osobola okukikola ng'okozesa Aishamba. Aishamba kye ki? Mukulu Johnson, Aishamba gwe mukutu gwa mobile oguwa abalimi amagezi n'okuwabulwa ku ssimu yo. Amagezi nga nnima ddi, ebiwuka mbirwanyisa ntya, n'amakungula. Aishamba neegattako ntya? Kyangu nnyo. Jjayo essimu yo. Genda mu message. Wandiikamu SSU leke banga, wandiikamu erinnya lyo leke banga, weereza w'oli oweereze ku 6-5 nga paba wayingidde dda. Ate omanye ekisinga obulungi, kino kyonna kyabwereere.
kijja kuba kyamaanyi nnyo. Ogwo nno gwe mwoyo. Kati gwe jjukira bw'okozesa ayishamba ekuwa amaanyi n'okumanya osobole okuwangulamu ebyo by'olima. Wee, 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 wee.